What transpired over the weekend. Now, for since lockdown, tuwanabera umu imbi yao kubye successful shows elando zanti Pastor Bujingwe atujeke Pastor Bugembe atujeke bachika nchukwe atujeke echisidani so he has watched us not like palace. Concert Pastor bade ku shows nga bamuguze nekenzo tanda of course nekenzo tuwe na bala gazako yabade mukono neja yabade concert ye na yabade concert alimutuwa ya road to concert yetu jabala ye kololo but Pastor Bugembe had successful concert all over uva kwa Afrikana nagenda ikawempe ikundi yeyo ekachi yonna jatamude and so yesterday was the final day of the concert ya muchachi which was also a big success very, we got a chance yatubulide binji nyo what this show meant to him byayisemo byebaziza byebaziza kugamba abamubereddewo certainly so let us show you what nga awuzika shoze what he say okwebaza Katonda ekisookera ddala obutabeera na butebe bukalu mu sho zonna ekyokubiri okwata enkuba neetatonya mu sho zonna abayimbi abambeereddewo mwenna bacelebrities abanteeka ku mitimbagano gyammwe ne social media handles zammwe mbeebaza nnyo bamorinantume bashiba ba edikeri ba exodus ba levixon nebaza nnyo nyiddala ba nina rose nebaza nnyo chris evans nebaza nnyo spice diana nebaza nnyo daudi lutalo nebaza nnyo fik famaika bangambi alina ne shomasawo tumwagire ne levixon alina shomasawo tumwagire nebaza nnyo radios ne tvs mwenna abambeereddewo nasanga omusajja nampa olukomi wa boda naganze sobole kuyingira mu Afrika naye ezo sente zigende zizimbe kanisa munda z'okwagala ewatali okusosola bano thank you I love you so much sina kyabasasola namwe abatajja naye nemutusabira olwomukyala omu eyansanze naga sajja naye nasiiba ennaku bbiri enkuba eremu bito nnyama buli muntu kyeyakola kyonna okumbeererawo n'ekisembayo twanyumiddwa nnyo twakonye endongo twakonye disco ya mukama we had fun twakonye endongo ebitundu byonna actually mdendo zo bamisinga okuyimba tubadde tunyumirwa nnyo teri abadde mu sho oba afrika oba mukono oba kyotera oba mityano oba luweru we had fun sho zibadde zigwa munana kitundu Tinzo mutima gunkuba
Sajo yagya mu Kampala mu kasachi akajiro. You remember that story? I know. From rags to riches, from grass to grace. Mm. So, yeah, mukama bumwe kwa ta things happen. Katonda wabana kushoza kute. People support this man. Yomu kubasumba ndo zaba singa no kwa gali wano mkampala. Yeah, for some reason you can't hate him. For some reason he looks so innocent. He looks so good. Ate vambi biyala vikabi akula. Simplicity. Namulabia kusho, he didn't sophisticate. Sophisticate his entrance. Kusho zoli na jira mu gadi gadi na yambale. Kumbabi onana yambala. He came as simple as he is of such a simplicity. That's how he lives his life. Very, very. Allow me send some greetings.